tewali kintu Bobi Wine kyata ayogera na ddala bwe yatandika okukitegeera nti abantu badiringa nabo abamu ku bo baina ebiruubirirwa ebyawukana ku ebyo ebyabannayuganda bye baina ebyokulaba ku Uganda empya. Era mu bigambo bye yayogeranga n'atuuka n'otugamba nti oyo yenna ebigambo bye nga bigatta ettoffaali ku nkyukakyuka ne bw'abanga tali mu kibiina kyaffe ne bw'abanga tayambala nga ffe naye ng'ayogera nga ffe nga n'ebikolwa bye bigatta ettoffaali ku Uganda empya oyo aba munnaffe nnyo era tumwagalanga. Naye abo abali mu ffe ng'ebikolwa byabwe n'ebigambo byabwe byawukana ku mulamwa gwe tuliko ogw'enkyukakyuka mu Uganda abo tebaba bannaffe era tubaboolenga. Waliwo abantu abamu be tubadde nga tulaba kuviira ddala ku Twaha Kagabo ekyennaku Twaha bwe mwogerako bampulira nga njagala mmukwata mbeeko kye mmukola ku lw'obulumi bwe nnina kubanga muganda waffe Frank olunaku lwafa twali tuva wa Twaha Kagabo mu constituency eye Bukoto. Naye ebyo byonna tabijjukira nti waliwo obulamu bw'omuntu obwagenda ku lunaku lwe yali akubirwa campaign lwe lunaku lwe lumu lwe baakuba Ashirafu munnamawulire wa Ghetto TV era Frank afa nga bali mu kuleeta Ashirafu mu ddwaliro e Rubaga. Frank yafiira Busaga ground about military patrol we yamulinnyira. Ngenda kuwa akatambi ka Twaha Kagabo owulire obugwagwa n'obutumbaavu obutategeera n'obutajjukira obuli mu babaka abamu aba parliament gwali eyo b'olindirira okulwanirira gwali eyo b'ogamba nti nno botaddeko obwongo bwo bwonna n'obudde bwo okuleetera Uganda empya. Uganda empya gwe nange ffe tulina okugirwanirira abampulira era abo bokka abakyali ku mulamwa gwe gumu gwe tutembeeta ogw'enkyukakyuka Bobi Wine n'ababaka abalala abakyamu biriivingiramu be twalibadde tuwulira ne tufollowinga up omulanga gwabwe. Waliwo abalina agenda endala eyaabwe, waliwo abalina ebiruubirirwa ebitali ku mulamwa gwaffe bo bafa kimuggaggawala naye nga tebafuddeeyo ku bulamu bw'abannayuganda waabwe buyimiridde, tebafuddeeyo ku outcome ey'okulya mu bannayuganda olukwe. Kanguwa akatambi ka Kagabo okawulire bwe mmalo kakuwankuwa ebigambo bya Bobi Wine bye yagattawo oluvannyuma kubanga ye yabirengerera wala alinga alike emmandwa nti yategeera nti lulikya ne wabaawo era abeefuula abamwefuulidde babadde bangi. Tumala okulaba obutambi buno. Sejjusa siinamu ne kyenkankana okusisinkana omukulembeze w'eggwanga. Tewaliiwo teeka ligamba nti nze wannuupu sijja kubeera mukwano wa Jeno Muhoozi. Ekyo tekiriiyo. Tewaliiwo teeka ligaana nti nze wannuupu sijja kugenda mu State House Ssente. Nasanyuse nnyo nti kuba twanyumiza mu bingi eggwanga alimanyi lyonna. So ensinkano yabadde ng'ensinkano endala. Twanyumizza ku bintu bingi byansomesezza ebitwala eggwanga maaso. Bamanyiddewo banadde ngenze ku trials ngenda misana ne mulaba kati ate bye bakola bibi bye bakola ebyo ne bamulaba ekiro ati when you meet him ekiro obudde bungi n'otuula ne weebaka thank God mu State House akakyere weekali ne bakalya biki but how about bagenda batya mwepakidde abantu munaana mwepakidde mu kavitiizi muvaamu nga mulinga embuzi so I can't do that nze sisobola kubeera mu ebyo so straight ndi mu NUP legally temumanyi mateeka constitution temumanyi bwetambula I'm no person I'm a Muhoozi supporter. Why not? I would serve. This is my country, and as long as I was trained by this country, all right? To all the heights I acquired. Siraba wonsonge ngana kusavinga. As long as it is not legally binding. Ndiyo kuita ikuwa ni wanzo kuimu kuita mu kufunuka vine vizibulu kwenu nuna. Kwe kugeza kukuzimba kapofairi kongo mtu. Kugeza kukuzimbe chivinacho.
ebyokobira byera no biwulira mubadde muulira embiranye badde yamanyi nyo kuva mpuuga reyajibwako obwa leader of opposition ne buwebwa honorable Joel Ssenyonyi. Mbadde manyi ng'ekibiina ekiri democratic twali badde tubeera hape nyera ne tujaganya nti ffe tukoledde ddala ng'ekyokulabirako eri ebibiina nga NRM ebikola obwannakyemalira even within the party. Ffe nga ffe aba planning of taking over eggwanga Uganda okulitwala mu nfuga gye twagala ey'emirembe obutebenkevu n'obwenkanya twali badde tufugira ddala ku mbeera ng'eno wammanga. Kankuwa akatambika omukulu omu ku bo abali mu kuvaayo okwogera nga ya Bedi Bwanika. Owulira Bedi Bwanika byali mu kwogera olwaleero obigattegatte olabe abantu bano ekintu kyabwe kye bali mu kuluka ffe nga bannayuganda kye tutalinaako obaoliawo butwe na magulu naye nga beeyinulidde ku bantu bennyini abaabaleeta abamu ku bo baali bagudde n'okugwa nga political career yaabwe eweddewo completely naye baayimirirawo olwaleero we bali balina ebifo olwakyagulanyi bafubye okubuildingira amannya gaabwe ku kyagulanyi bafubye okuplaninga okugunjawo obubiina bwabwe nga bayimirira ku kyagulanyi naye tubalindiridde era tubalaba tubeetegekedde katulaba amagenda gammwe. Maloba wanekana akatambi mukote buli tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi weddua munonyeko ku namba egwa ina mayembe bitega majini nga bikubonyabonya kulombere ku ddwa buli kimu kidde mu nteeko era bulungi era nina obujulizi mu paalamenti eyo tewolerange lead of opposition akoze ngono waffe bwakoze era bw'owulira omuntu eyeewunzawunza wano bulaye alowooza mbu asobola okuyimirira mu kifono kyayimiriddemu ani amuloze dayimoni zibuddewa yabuddeko mizimu kimandwa gyemutawaanya abantu abafaanana ng'onalaba masasi mpuuga tebafunika ate bw'owulira omugalatiya nze njogera nga njogera ku muntu obwongo bwange bukola simala gawaana muntu ono omusajja ono katonda yamutwanga kiramu ayimirira mu paalamenti n'ayogera ensonga ensi yonna neewuliriza ate nkeera neegenda okukola kati atemu abanyendo mukuwe nga mumaze okumutuusaawo ng'ate owungawunga biki gamba kulya kiki ekikutawaanya onale bamasaasi mpuuga akyaliwo nnyo ate ne mu gavumenti ejja ali ku mwanjo ali kuki bwe mulaba omuntu yenna ng'ayagala tutabulatabula mu eriyeero mubeeka akakoke mu mutuma waliyo ebifo ebirala mubatuma eyo naye ono tukyamwetaaga ffe nga bannamasaka tukyamwetaaga nga bannabuddu tukyamwetaaga ku lwa buganda tukyamwetaaga ku lwa uganda akoze omulimu gwate ate ne mu kibiina eno omupiira agusamba bulungi basebo ne banyabo akoze omulimu munene ng'akola ogwa deputy president ku president kyakulanyi waliyo ebitundu bingi ate ffe emasaka tetulina nnyo na kisebo kyetukubanja bana abantu era bawulidde beebasa bwebasa president kyakulanyi wakamutuleetera wano emirundi tetubala tewamuyisa wano nomuleeta mukeziya nomuleeta ruddawa waliyo ebitundu ebirala nga tebamulabanga naye era nga bw'otumanyi tusiima bwongeri oyogerako naye mugaye kifaaba eno twamatira tukyamwetaaga ne bwajja bwe tunaaba tuyiyiza tunamukulira akayumba n'abeerera ddala sayiri eri